Dorothy Atieno omutuuze w'e Kakira mu bitundu by'e Busoga yawonya okuttibwa omuvubuka Muhammad Mayanja nga musimbi w'omusenyu n'okugattika mu bitundu by'e Nakifuma eyamukubidde essimu n'amusindikira ssente z'entambula ng'amusuubiza nti waliwo omukyala mu bitundu by'e Nakifuma ayagala omukozi. Atieno ng'akyakuumibwa ku poliisi mu bitundu by'e Naggalama agamba nti olwamalizza okutuuka Mayanja n'amutegeeza nga bw'agenda okumutwala eri omuntu alina omulimu kyokka mu kaseera katono n'amwefulira n'amutegeeza nti awambiddwa. Olwamaliriza n'ankozesa okumala okunkozesa n'angamba nti no nkuwambye era kubira ani gw'oyagala osiibulako okwo ne mugamba njagala kusiibula taata wange n'akwata essimu n'akuba taata n'agiggyako n'amala taata n'amala n'atukira n'atugamba nti tusalina ssente twemitindi awo ne mala ne ngamba taata nti no taata bampambye ng'onangambye nti no gamba nti no abasirikale babiri bakuwambye era oli Luweero. Yamutegeezezza nti asobola okusimattuka singa akkiriza ne bateesa omwabadde okumukabasanya kyokka olwamaliriza n'amulagira okusibula omuntu yenna gw'ayagala nga tannatwalibwa kuttibwa oba okumuweereza obukadde ekkumi. N'amala n'amukubira n'amusaba ssente muno ayagala bukadde ekkumi alyoke andeke naye ate mu kundeka ajja sooka anzibe amaaso alyoke andeke. Maliriza n'akwata ekyo ekibbo kye n'akati n'angamba nti no olina okulayira kuno eno tolina kugamba muntu yenna. Agamba nti olwamaliriza okumukabasanya n'okupeeka abeewaabwe ensimbi n'amusiba omuguwa ku bigere ne ku mikono n'amulagira okwebaka. Ne neebaka, obudde olukedde mukulu wange n'akuba essimu. Olukubye essimu n'ayagala okwogera nange n'amulimba muno simanyi mulese mu kasenge gye namusibidde wano taliwo. Awo abeewaabwe batandikidde okusindika ssente kyokka obudde bugenze okukya ng'amaliriza okumukozesa kyokka ssente bwe ziganye okuwera n'amutegeeza nga bw'agenda okuleeta emmotoka amutwalire mukama we n'amusibira mu nnyumba wano weerwaniddeko n'akuba enduulu n'anunulwa. N'asiba kufulu endala munda endala wabweru n'agenda obugenze ne ntandika oluma omuguwa ogw'oku mukono olugukutudde ne nkwata akambe ke k'abadde anteekedde awo ku buliri akagenda okunsala ne nsala omuguwa akasooka ne kakutuka ne neesimulula ne Mayanja ng'ali ku poliisi ategeeza nti ono muganzi we ng'abadde yamubako ssente ze n'adduka ng'abadde anoonya ngeri gy'ayinza kumusasulamu. Ne yaŋŋamba n'okunywa enjala ennuma ne ngula ebyokulya kuba nange yali ennuma ne ŋŋenda nabyo mpaka waka mu nnyumba ne tubeera omwo. Kaakati tutuuka ku makya omuwala oyo mmugamba otuusizza Abatuuze naddala abakyala balaze obutali bumativu eri gavumenti ne basaba eby'okukyekola ku bavubuka bwe bati abasusse okuwamba abantu. Tukwegayiridde otuyambe, bakwata abantu mu busongasonga obutonotono obutaliimu. Abaana abawala ne babatwala ne bamala obakozesa ne bakuba essimu nti baagala ssente kyokka bwe babawa ssente abantu baffe ne babatta. Abaana basaddaase bangi, abawala bali mu buzibu obuyitirivu. Babuyambi ffe abakyala, abaana baffe babatta, ffe bannakazadde b'eggwanga tukooye. Amoni Mukasa yakusakidde eggulu eno ku lwa Bukedde TV.